Ebirowoozo byantereera ko nawummula kwe kundabako nga nange sakakanyuma ko n'obunkeke kwe baali bateeka nayambiddwa byonna maama byampukuse Ebirowoozo byantereera ko nawummula kwe kundabako nga nange sakakanyuma ko n'obunkeke kwe baali bateeka nayambiddwa byonna maama byampukuse nga bw'omanyi si bwe ssula etukongoza gekatte kanabeera nagawumbidde kwavubuse yonna ne kubakadde nnyo kuno obutenyo gotole tugasewamu anaawe moto bosula obukambukanya nga gyumbiva ne gyombiraza wakuleme mwegute nno kwalinawo n'atalina ensibu ekyakankuka tewali agyebugoma kale nno tewali wali mirembe misa ffe mwetuto tutambula tulembereza awo okufunira obufunyi obwogerero ku buli ekijja n'ofuba okubiikiriza kisinziira ne mu ngeri gye bisweyoleka kumu ebijja nga bijonyesa obulamu ggwe n'owatanya nga mpaawakwatiraku anti bewe kubako buli omu alowooza bibi nafunye obuvumu mu ngeri sisaalabako ze binjagala ennyimbi munna bisonyi nga zibisimbi nga zinasombera akazibu mbeera omwavu nga nebakakutulo ebyobugagga byonnina ngerageranya nobozi lyange mbozi nokomekereza ko n'okumatirangamu ekyo kyenninawo zino mbuto byotasakerera yesha totuyawarero n'akazibumbi okunsi omunafu alowooza kufa yajayole kivunisonyiwa nnyo ku ebyo byesirina niko byonninawo zosaga ndowooza kimu osanga n'omukyala najyoyemalamu olwa siringi n'amalira yewe kwene ensi gy'olabeera eshankalaye aweekiwanga munda we nga beezaaya ddala awulaawo obeera onoonyaki okuva ku pawula kufusiriza kwonoolya nga lwafunye ni lwatafunye musa kimu obugagga bwoleero dda obulibeererera mulimu naawe ekyolaba ekisingirira naye wekulidde si kikyo ginoonya tiriyamatirako nambukambukaya anange byokugwira n'abisaana batu tuvaamu buto nga tuwomerwa ebyendya engeri ez'enjawulo abateefu n'abaluvu nze nabikuta nkyalina mu ssomero kyeva azaazira kaddiye n'omululu mweye mulina beeyisa nnyo b'engeri etanyuma obuli azaamaanya ye ekkubo lyafunaye ekifuula n'ekitongola ng'ab'emigabo ajoonyesa abamuukira ne baasinga si bumubuuza bye baamutuma ku by'oku nsi amwawukana ayanjala engalo obugalo beba bosanga nno ku ndiry emulago nga bambanji ziriko endagaano epya mukama akummanga ekintu ekirala anaakufisiriza kintu mbizi mwoyo gwe n'omanya newookoma ku byolabaku teweekoledde ne byewekangira wotudi ate era mwewala ennyo n'emimu emyangu ekyanguyirwa ekyanabiddwa n'ekitali naddala buulugoja myebunyanjala eyidde timira ku lwajja obwatemwedde n'ebyensi ananga byokugwira nambisaana bato n'ekinvimbi ate okufongoka obubugo n'obuntuntu ng'obusente n'ebyenja muwongo nnyima ebirala ompisiza embizi mwoyo nakugamba ensi yetukongoza gegatte kanabeera nagawumbidde kwavubuse yonna ne kubakadde nnyo kuno obutenyo gontole tugasewamu anaawe boto bosula obukambukanya nga gyombiva ne gyombiraza wakuleme mwegute nno kwalinawo n'atalina ensibu ekyakankuka tewali agyewuguma kale weekobereza nga nnyo mu kujjukira mukadde akazibu ani yakukwatirako
Kave mukazi nga yasoko kuma mbuzimu Tasana kwera vili sisikera igeza Omwe mwemuli na bempisa nduzi mafunyo Ulina atulanga ye wate taswara Bebaka netalwe yoko mekoro rebedia Ngavude kukulia nga yetali awe mula Usongewe ye wafaka sara bulwa Kuburu obusobo zobo kubietu sako Ziringa nabali misibi tusita Engiri ye gojo gae ye zile chisibu Gakwitala wafamo bioko swalo koka Ebimbe membe nawe nawe bio ulira Eshwe mapaka neko siko jishandisizi Kwe kwe fumuru kongesuri kumba Ebintu biensibibu zengera geranya Chuko kusinga biakara kweke ninya Emize jisinga rijifuana na vanjiricho Mwekele reze nyama libebirige misigi Mweze nyo wenge nyomonga mshari buziwa Zizayo misange shuka nyisena mora Kubasi misango jijirwe jirisa Wanomu sazi kwe tutendo uka mwenye Jeso chiso chambazi chire kerere ya se Nishika nuniro bukode wabaga Mwetu ninkeji yu mwete mwete daruti Kane kumese kama susosu ya tezi Zika fero dasha baga lize dembe Neru kaba njini vyo nataronde na pera Ata nze nima ne kuba kudake mula Nginda na ya temala kwe wawamu Nagira mtunde wano wa mbaji Ngatwe wa mbinde vya sibi ya kuleka Nkani tufanyo simbira toti angu kule Mbali zeri ya wibi kamile mbili Nagira mtunde wano wa mbaji Ngatwe wa mbinde vya sibi ya kuleka Kani tufanyo simbira toti angu kule Mbali zeri ya wibi kamile mbili Banyoja nagira mtunde wano wa mbaji Ngatwe wa mbinde vya sibi ya kuleka Kali tufayi simbira tuti ya ngugula Mbali isi wali ya bebi kamire mbewe